tuwangale wawo tulwe wawo sikubimu biranga byolimba tebina bikosa ngitibina bikosa nga birimbo byolimba biza no kulimba kazina kugulira ennyonyi nze bola banze ennyonyi njipakinze eri emmanyi tujiro zaala abaana ennyonyi jja so abaami kyekyo olowooza tuli ku baami bali mu tutikira bitiibwa abaami kati olowooza omwami ebirimbo mu nkwano percentage wise ku 100 byali tutteko nga mmeka okusobola okuggumiza nga 50 no balance ngira mpola no balance ngira oza no kuseka nenga toyina gaseka ngagaseka temuli oyinza n'okulimirira nga toyagala noga kandye mami asanyuke naye ng'oli mu kulimba ng'emmere tewomba n'ogiwaana naye nga neweegalika so oyinza n'ogamba nti ndi mulwadde oba olya toyagala kulimba oba konna okulimba kuba kkona ekirimbo kikuyiseewo mu kiro ekyo sabula noyina ennyimba nnyingi nnyo tugenda zikolera kyezo zonna ku lunaku luli katufaafagane nazo abatwesiiza wanja n'abirungi ku maaso Senta boloti twagala tuwana otuula wange oyiye ennyimba zino olumu mu kisenge ng'oli awo bwekaawo olumu nga bwe tuli wano ojjawo oluyimba kabaayi Anna. Olutinka omulavu teruli mu rushaitani okutikiza munno wamu mapenzi kiri halali alayi mukirekanira ddala nnyo wangi Agala natufa kiki mukirekane nnyo mukirekanire ddala nnyo ebaddayi wangi omulere ne gunyanyagira omulere gwa kadala kadala ye yagukubo kadala simumanyi mugandabye jamumanya ku concert kadala ye bannange bani abagenda okubira ebyo expendables bakuba mutumuza n'ennyindo n'amatu gaffe musanyuke era ffe kale kasita tubitegedde era ebyo timuba mubikolera ffe nakyo katugume ebikolwa ebyo kale tujja kwongeramu tujja kulemerera weewaawo ekyenkanidde awo genda tukubira ku ssimu wano
03 mobili asanu nkaga mu 00 03 mobili asanu mu 00 tenyumyako n'omukyala Stabu Anatolo concert emuba yateekateekedde bulungi nnyo era concert esooka eryongera kusomezi 18 olunaku lugenda kubeera lwakutaano luno olujjira ddala luno olwokutaano katugambe olwokutaano ku lwokutaano ngenda kusomezi 18 obligato twagala tugira bengeeboze nga tugenze kuwagira Stabu Anatolo emirimu gyatukoledde miyitirivu nnyo family zonna ng'omanyi nno Anatolo yali akuyimbiddeko ku mukolo gwammwe ng'ab'eŋŋanda mwena mwekuŋŋaanye mujje nga yali akusanyusizaako mu kivu byonna fenna twekuŋŋaanye ku olwo mwena mujje ate nze audience yonna njirina abaana abato abavubuka bano bakikinazenga abantu abakulukulu abantu abakadde so buli omu nsaba jjo hello kale mukyala Maayi ekiwaatule Amina wow kale Sabu ko obligato mitwalo 2 VIP mitwalo 5 tebo ya miliyoni ate awasigadde wonna mutwalo kituufu hello omuzeeyi kale ate muzunge nga muddawa okuvaako tetugana naye olagewa ekyo ekikulu Wanyisebo. Kale mukama wange ndawe gye bali kusebo. Ewabula. Tewaliyo mulala. Nange bwe bangamba. Ndi wa mukisa. Neyanza se. Tuyanze wina n'abasirikale munnange wanyisebo nange sebo kulamusisi yesebo neyanza sebo Okay. Akumegerera. Wanju munage. Ulaba omegerera. N'omwenya n'osimayiringa. Sebo. Munnange. Wali. N'olengera. Wow. Hello. Embutikizi.
Weewaawo. Wangi sebo. Wangi mukama wange. Webali kusiima, webali kuwagira, webali kuwuliriza. Nja kujja, nakasongola nja kujja. Natandika 2:5 naye nga kuva dda nali muyimbi. 2:5 netandika 2:11 nembeera waka. 2:5 wali okuyimba otandise. Awo nawonna nentoba. Mpola 2:11 ngeza abafubi bammanyi abasinga obungi. Amin. Munnange ono si musisi adodomera mu mizindalo gyaffe. Nedda siba oti bujja okutwepankirako. Kati tusomeremu eggulire nga otegeeza abantu okujja mu kivulu kya Sitabu Anatol. Tusomeremu eggulire eddoboozi lyaba amawulire eri. Yonna eri ku bunkenke olwo ebyo bye musoma. Tukubye akavulu weewale. Oyo lwaki tebamuwa omulimu wano? Sajja w'amaanyi. Sebo lwaki tojja n'osaba omulimu wano? Sajja w'amaanyi nnyo ky'oba omanyi. Gezesa omukisa gwo. Anje. Gambe kinkakatako. Ono Sona Ben muntu mulungi bandi mumukubireko mu ngalo ebasewo ne banya. Yes, muntu mulungi. Nkuwulira odobonkana kati nkuwulira leta kuumiza enzeka. Abayimbi bangi. Bakongera obugalo obulala. Bongera obugalo obulala. Evubuka eryo liwuzizi teriboneka. Hello. Ajuna. Jerizi ese bunayo wale kuliriza. Ndi sina tabu. Wanje. Bali kusiima. Amina.
neyanza mukama wange neyanza sebo ngenda kusanyuka nga nkulengera wali ng'otujja. Hello. Hello. Jajja. Anti tujje enkya. Si nkya lwaleero. Bwakedde. Wangi sebo? Neyanza mukama wange bali kumpita w'amaanyi. Yesu. Nzija muninde.